Omukyalo ono fulumazi fulumabina fulumatako fulufiga nakanguubi yavuddeyo nanjogerako ebigambo kati nange njagala mwanukula. Fulufiga oba fulubisasiro oba fulumabina oba fulukasasiro yavuddeyo n'agamba muganda we yamulwepinga. Fulufiga yagambye nti muganda we omulenzi yamulwepinga mu bikata bya lumonde gye beegaddangira essaawa ezisukka mu 3. Eno sitoole Fulufiga yabadde agyewaako. Nze nali nakimanyaako dda nti actually Fulufiga muganda we omulenzi yamuliira mu bikata bya lumonde. Era naye kambeeko byenkiralifayinga. Muganda wa Fulufiga omulenzi si ye yamulwepinga, wabula Fulufiga ye yalwepinga muganda we omulenzi. Era beegaddangira mu bikata bya lumonde ne bazaala n'omwana. Nakanguubi ayina omwana mu muganda we. Story ogiwulira bulungi. Fulufiga yalwepinga muganda we omulenzi namuzaalamu omwana. Era ekintu kino bulijjo abakimanyi mukimanyi. Nempaka fulumazi fuluminio bwe yavuddeyo n'akyeyogerera. Fulufiga played sex with her brother. They produced a baby boy. Kakati Fulufiga nga tonnamanyiira bantu. Mbadde ndowooza oyina ebizibu ebikumala. Omwali ekyokwegaddanga ne muganda we omulenzi ne muzaala n'omwana. Era wavuddeyo n'okonfesinga gwe mwennyini video mwagirabye nga Fulufiga agamba nti beerya ne muganda we omulenzi mu bikata bya lumonde. Okusinziira kunoonyereza kwa poliisi kwe yakola nga Fulufiga amaze okwegaddanga ne muganda we, kyazuuka nti Fulufiga ye yalwepinga muganda we era ne beezaalamu omwana.